Omukolo gw'okuggulayo eddwaliro lya Oba Islamic Health Center lizimbiddwewe bajja ku luguudo lw'Entebbe mu disitulikiti y'e Wakiso okukoleddwa Lieutenant Kayondo Mulowooza nga yakiikiridde ofiisi ya Pulezidenti ne SP Sulaiti Kitaka nga yakiikiridde omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Haruna Isa Abirye nga gubadde ku ssomero lya Oba Islamic Secondary School. Abasiraamu nga bakulembeddwa mu mwogezi w'ekibiina kya Uganda Muslim Supreme Council Haji Nsereko Mutumba balopedde Lieutenant Kayondo engeri gye bakwatibwamu ne batuuka n'okusibwako ebikolo eby'ekitojo. The very long beard that makes him appear like a typical staunch Muslim cleric. This is the paper, you know, I need several more videos for teaching. Bamulopedde n'abantu abagala amasomero agasomesa eddiini y'obusiraamu gayite Dalasa. Nawulirayo n'omuntu agamba, twetwe tubagana lwaki basoma Luwarabu Qur'an eri mu Luwarabu, tusomere mu Lufalansa Qur'an eri mu Lufalansa. Lieutenant Mulowooza abagumizza nti tewali ajja kuddamu kugala amasomero gano n'ategeeza ne Pulezidenti ali wamu nabo. Ne Pulezidenti w'eggwanga lino Yoweri Kaguta Museveni omwana w'omulaalo ali nammwe Abayisiraamu abajja temusabwa kutya, tewali ssomero bagenda kuggala, tewali muzikiti kugenda kukola ki kuggalwa. Haji Muhammad Haruna Bukenya akubiriza abaana batikiddwa mu by'okusoma Qur'ani okukuuma bye basomye n'okuwala obumenyi bw'amateeka. Okubiriza abayizi batono okubasomesa emirembe mu nsi n'okubeera nga tulina okwagalana kubanga n'eddiini yaffe kyetuyigiriza eddiini y'obusiraamu. Ate abasawo abajjanjabisa obutonde batikiddwa ku ttendekero lyabwe erisangibwa e Namasuba ku luguudo lw'Entebbe nga mubayizi abatikiddwa mwe muli ne Hajjat Aisha Nakasujja owa Aloesia Organic Natural Products akulira ettendekero lino yennyamidde olw'engeri bannayuganda gye bafaamu ku myaka emito ddala so nga China bakozesa eddagala ly'ekinnansi basobolera ddala okuwangala okusukka myaka 10. Bwatasabye gavumenti eteeka amaanyi mu kukozesa eddagala ly'ekinnansi. Omugenyi omukulu abadde mmeeya w'Entebbe Vincent Kayanja Depo ngono akuutidde abatikiddwa okwongera okubeera abanoonyereza ku ddagala ly'ekinnansi. Yudaya Namyalo ne Alan Ruswata be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.